Omukazi kaberenga ye mutuufu alina okujjukira etteeka erisooka tibuli kadde omusajja yaaba omutuufu. Etteeka eddala. Omukazi bw'abanga agenda okwebaka talina kusigala muzambalwa. Eddala. Omusajja talimba aba nnyonnyola bunnyonnyozi era buli kyayogera aba agenderera okukunnyonnyola so si okukulimba. Etteeka erindi. Singa omusajja anyiiga n'atandika okwogera ng'aleekaana, omukazi ateekeddwa kufukamira bufukamizi wansi n'awuliriza bulungi nnyo nga yeewombeese awatali kwanukula bba yadde ekigambo kyonna. Etteeka ery'ekkumi. Omukazi ateekeddwa kusooka kwebuuza ku mwami nga tannakola kusalawo kwonna ku nsonga yonna. Esseeka eddala. Omusajja tatuuka kikeerezi waka wajjira wonna oyaniriza mwanirize. Ate bw'olaba omusajja aluddewo okudda eka manya bumanya nti alina olukiiko lw'abaddemu.